Ensonga z'abantu abeesenza ku ttaka ly'eddwaliro ly'e Butabika ziranze anti ababaka abatula akakiiko akalondola ensansanya y'ensimbi y'omuwi w'omusolo babitaddemu engatto nga bagamba nti lwaki abantu beesenza ku ttaka lya gavumenti. Era bwe tutuuseeko ku ttaka lino, amayumba agazimbibwako galagira ddala nti abantu bano si baakusenguka kyeyagalire kubanga n'emiti gy'amasannyalaze girabibwako okubunyisa amasannyalaze mu kifo kino. Nga n'abayiiya ensimbi ng'abookya bbulooka bagufudde mugano gwa nswa okukola ensimbi nga baguza abazimbi bbulooka. Mu kwogerako n'ababaka akulira eddwaliro ly'e Butabika, Dr. David Basangwa annyonnyodde nti ebikolwa byabwe eby'okusengula abasenze bano ku ttaka ly'eddwaliro byalemesebwa ssaabaduumizi wa poliisi General Kale Kaihura eyayimiriza okusengula abantu bano mu mwaka gwa 2014. Basangwa agamba omuwendo gw'abalwadde Butabika gweyongedde nga kyokka eddwaliro ttono okusinziira ku muwendo ogwera ddala 10 gwe bafuna buli lunaku, nga n'olwekyo beetaaga okuzimbayo waadi endala ez'abalwadde, ekintu kye batasobodde kukola kubanga ku ttaka we wandibadde bassa ebizimbe ebya waadi endala abantu beesenzaako dda. Twatandika process y'okubagobawo ne tubawa notice, abamu ne babanga bagenda kati abamu ne basigalawo kati ne tukolagana ne environmental police ne tusobola olunaku lumu ne tubagobamu. Wabula mpozi abakulira police kino tebakitwala bulungi, fe tusazeewo tugende mu kkooti, kkooti etuwa olukusa olw'okugoba bonna abali ku ttaka lyaffe mu bukyamu. Okusinziira ku nnyini ntebe w'akakiiko akavunaanyizibwa ku nsansanya y'ensimbi y'omuwi w'omusolo mu Parliament, Angelina Osege, General Kale Kaihura alina okulabikako eri akakiiko kano annyonnyole lwaki yayimiriza okusengula kw'abantu bano ku ttaka ly'eddwaliro ly'e Butabika kubanga ettaka lino lya gavumenti. Beetaaga okugaziyaamu eddwaliro era waliwo ebizimbe bebatandise okukola ki okuteekawo, naye ettaka lye baatwala tulabyemu ebizimbe ebimu biri permanent, ebimu biri awo byangu nnyo okubisangulawo. Naye ekisinze okutwewuunyisa kwe kuwulira nti no administration oba abatwaze ab'eddwaliro baagezaako okulaba nti naba n'abantu abazze ne batuula ku ttaka ly'eddwaliro baagezaako okubagoba, naye IGP wa Uganda najja n'abakomya n'abagamba balekeraho okukola ki okugoba abantu bano. Ekyo kintu kimukulu wa poliisi yakola kifu nnyo kibi nnyo, aye twagala gye wano mu Parliament atuwulire lwaki ye ayagala bantu babe ettaka ly'e Butabika Hospital. Tugezezzaako okutuukirira poliisi ku nsonga eno naye ne tulemesebwa kubanga abakulu amasimu wadde tebagakwata. Joanita Mbabazi, Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.